Nsaba abavubuka mu kitegeere eno nsi yammwe ebyokulonda kampeni bebijja okwelinda n'obukuumi nsonga nkulu nnyo ddala. Nkyabona oba okaddiye nawe ne bagaana okuwa entebe okutulo n'owulira otya? Nze omusumba Patrick Musoke owa Agape Outreach Church Makerere Kivulo era nga nze mulabirizi ow'amakanisa ag'abalokole mu kinywi kya National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches of Uganda mu Bendobendo ly'e Kampala. Njagala okwebaza n'okuyozayoza abantu bonna olw'okutuuka ku nkomerero y'omwaka guno nga twetegekera okusanyuka era n'okujjukira amazaalibwa aga Mukama waffe Yesu Kristo. Ffenna tujjukira mu biseera bwe biti Yesu Kristo nga bwe yazaalibwa. Naye nga Yesu Kristo yazaalibwa mu maka, ate nga n'amaka ge yazaalibwamu gaali maavu. Amalwaliro gaaliwo, ne yazaalibwa mu kiraalo eky'ente. Nga tujaguza era nga tujjukira amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu, ntuusa obubaka eri abantu bonna n'okunsonga ddala ey'amaka. Omwaka guno kirabise nga baddeho obusambattuko bungi mu maka olw'engeri n'embeera ez'enjawulo. Ebimu ng'oyinza okulaba bivudde ku byenfuna, obutakkaanya, entalo, ennyombo mu maka n'ebirala. Nye nandisabye abantu bonna mu maka mu kaseera kano aka Christmas ne Ssekukkulu eno okwekuba mu kifuba n'okweddamu okulaba tutambuza tutya amaka gaffe ogwogerayo mu maaso. Tuzizza butya obujja enkolagana yaffe mu maka. Ebyetaaga okusonyiwagana kubeewo, ebyetaaga okuddaabiriza, okuddiŋŋana, okwetereza bibeewo. Era ne mu nsangi zino tulaba nti mu makanisa nga ensonga ya counseling nkulu nnyo olw'okuyamba amaka. Abantu abasinga obungi abafumbiriganwa bettanira counseling nga bagenda okufumbiriganwa, naye ate nga bamaze ne bakibuusa amaaso. Malako omwaka guno nkuba omulanga eri abantu bonna n'ab'ebyokwerinda okulaba nga tusanyuka nga tujaguza amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo era nga tuyingira n'omwaka omupya bulungi n'okwerinda mu ngeri ey'okwerinda era n'obukuumi obwa nnamaddala. Nga nzikiriza nga mu biseera bino bagenda okubeerawo abantu abasanyukira mu bifo eby'enjawulo era n'okuŋŋaanira mu bifo eby'enjawulo olw'okusinza, okwebaza n'okusinza Katonda. Nkuba omulanga okutumbula ebyokwerinda n'obukuumi mu bifo byonna ebikuŋŋaanirwamu. N'abakozi b'effujjo nabo tubakubira omulanga mu kiseera kino okujjukira Katonda eyabatonda era oyagaba obulamu, nabo ayagala babeewo. Era nga tuyingira mu mwaka omupya mu bikujjuko ebyasatuma mu kusinza, nkuba omulanga eri abantu ab'enzikiriza zonna okujjumbira n'okwewaayo mu kusaba, mu kugulumiza Katonda n'okumusinza nga tuyingira omwaka omupya. Ate era n'abateesiteesi ab'enkuŋŋaana ez'enjawulo nabo mbakubiriza okutumbula ebyokwerinda era nga sobola kulekayo police ne security organizations zonna olw'ebyokwerinda. Sikoma mu biseera bino byokka ebyokumalako omwaka, naye nga mu makanisa mu National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches tulina program ez'okusensitizinga security ne makanisa mu kutendeka abakebezi ba security officers mu kanisa ne mu ngeri endala ez'enjawulo. Era nga programu zino zijja batuusibwako era nga n'ebiseera ebyokulonda kampeni bwe bijja okwerinda n'obukuumi nsonga nkulu nnyo ddala. N'olwekyo kino nkikubira omulanga eri abantu bonna okubeera mu bifo ebituufu era eby'obuvunaanyizibwa, okwekuuma mu kwerinda era n'okulaba nga naffe buvunaanyizibwa bwaffe okukendeeza ku bubenje obubeera ku mabbali g'amakubo. N'olwekyo mbaagaliza omwaka omupya ogw'obuwanguzi era nga mbaagaliza Ssekukkulu ennungi era nga guno gwe mulanga n'obubaka bwange ti nga tuyingira 2025 buli muntu yenna lengera wala okusukkuluma emyaka 5 ate n'okukolako mu byokola yongeramu amaanyi okusukkuluma emirundi 5. Mukama abeere nammwe. N'olwekyo premarital counseling ne postmarital counseling nkulu nnyo. Ennaku zino abafubuka nange kimbaddeko
bangi abagattiddwa naye oluvannyuma lw'ebbanga ttono nga tebaagala okwawukana. N'olwekyo eri abavubuka, eri abantu abakulu, amaka gwe musingi ogw'eggwanga. Singa amaka gadobonkana era n'eggwanga lijja kuba nga lidobonkanye. N'olwekyo olwa Uganda yaffe ogenda mu maaso, nkuba omulanga tiwabeewo revival mu nsonga ez'amaka. Era ng'engeri emu y'okutumbulamu amaka okukola ennyo, okutegeeragana, okuteeseganya, okwasaganyiza wamu era wamu n'okusonyiwagana mu nsonga ez'amaka. Era n'ensonga ey'abaana oluusi nayo etabangula amaka. Abaana bangi, obusobozi butono, n'embeera ezifaanako bwe zityo nga biyinza okuleeta okudobonkana n'obutakkaanya n'obutakwatagana mu maka. Ate ne mu nsangi zino nga mulimu bingi ebyettaniddwamu, social network, media n'ebintu ebirala bwe biti. N'ekyo emu ku nsonga gy'enkuba ku mulanga gw'enkuba eri bannayuganda abafumbo n'abatali bafumbo, ffenna tulina amaka gye tusibuka okussa ekitiibwa mu nsonga ey'omu maka n'okulaba nga tugazza bujja buli kaseera ogatuusa ku mutindo n'okulwa eggwanga lyaffe okusobola okubeera ku mutindo nga tujjaguza era nga tujjukira amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu ng'omwaka guggwako. Kino kituleetera ebintu bingi bye twetaaga okulowoozaamu, okwejjukanya, okubaganyaamu, nga mu Luzungu kye twandise flashback, fast forward. Waliwo ebintu bye twetaaga okukwataganyiza wamu nga ekkanisa. Nzikiriza nti no ekkanisa eteekawo omutindo gw'eggwanga kwe lirina okutambulira. Nga Bayibuli bw'egamba nti nno eggwanga lirina Mukama waalyo okuba Katonda, linaaba nga lya mukisa. Nkuba omulanga eri abaweereza bonna ab'oku bituuti ne mu ngeri ez'enjawulo okubuulira enjiri esobola okutwala abantu mu maaso, ng'ebatwala abantu mu maaso mu kwekulaakulanya mu bulamu obwa bulijjo. Nga Yesu bwe yajja yaliisa abayala, yawonya abagenge, yazuukiza abafu, yasonyiwa abantu ebibi byabwe, yalokola abantu. Twetaaga enjiri esobola okuzimba omuntu mu bulamu obwa bulijjo nga tannaba kufa kutuuka mu ggulu, asobole okulaba ng'alina obulamu obwesimisa. Ngamba bwe nti tiwaliwo ebintu 5 by'osobola okukola n'ebimu tobirowoozangako, ate bye wali olowoozezza tobigezangako. Nga tuyingira omwaka omupya, funayo 2025, funayo ebintu 5 obiwandiike wansi ti bino bye ŋŋenda okukola. Tokomaawo, bifumiitirizeeko, bitetenkanyeeko. Ebimu ojja kusanga nga mu ebyo 5 waliwo 2 oba 3 ebiyinza okukolera. Ate ekirala ti buli kyonna ekibadde kiganye mu mwaka guno waliwo ebirala 5 by'oyinza okukola, n'ebyo ebibadde biganye biwandiike wansi. Olowooza kino lwaki kyagaana, wano lwaki nalemererwa, kubanga obusobozi munda mu ggwe okutuukiriza n'okutuuka ku ebyo Katonda byakutegekera okutuukako, oba obusobozi tebuliiko kkomo. Mpitibwa Omusumba Yunus Mutembe, Nsumba Light of the World Churches, nsangibwa Kanyanya, naye nze mwogezi wa National Fellowship Born Again Pentecostal Churches mu Kampala region. Njagala kwebaza Katonda olw'omwaka 2024 twagutandika gugwo tuli mu kukomekereza. Njagala kuyozayoza Bannayuganda n'eggwanga olw'okubanga tutandise omwaka gugwo ndabirira nga tugumalako. Naye sembyayo 2024 nga gwako tuyingira 2025 mwaka gwa byabufuzi basebo ne banyaba. Bwe twatuyingira mwaka gwa byabufuzi eggwanga lyaffe njagala tukitegere nti Uganda nsi yaffe. Siinayo nsinda nawe banabawule mugende musomese eggwanga tetulinayo nsindala. Bannabyabufuzi abagenda okwesimbawo abaana abo be mukozesa okunoonyaamu obululu bebo bennyini be mugenda okudda okukulembera. Empisa ze mubasigamu n'obukyayi bwe mubasigamu bwebo bennyini be bagenda okubalaga nga mumaze okutuuka mu ntebe, mumaze okutuuka mu bifo. Tutuuse mu parliament naye nga waliwo obukyayi bwe tusize eri emabega kubanga oyagala entebe, oyagala ekifo. Leka twetegeke tugende mu bifo eby'ebyobufuzi naye nga Bannayuganda be tugenda okulembera fe abagenda obakulembera nga tujja banyumirwa. Si kya buvunaanyizibwa okusiga empisa oluguudo lw'ozisizemu nga toluyitamu
oyina kunoonya kabangalizi kukulembere oyina kunoonya ab'emmundu bazisonga side ne side naye ate ngeze empisa gwe wazisiga mu baana abaana mbayigiriza okukola riots bookeza ebizimbe mu campaigns bookeza emipiira enguudo zino kolansi zikolebwa wa musolo omusolo gwo gwe tusasula ne tumanya tulima enguudo ezo fefe nyini bwe tumala okutuuka mu parliament oba mu state n'awalala mwe mugendo bisasula musomese abaana munoonya akalulu mubasomese babanoonyeza akalulu ogende mu parliament ng'enkya toliiko bbala kyosiga kyokungula ssebo naawe ennyabo oluguudo bajja kulusima balwoke kolansi bamwoke basime ebinnya mu makubo bonooba oveera ekyo ekinyago ogenda okukigwamu kankusabire bwe babanga bakisimye gwoba okigwamu naye tubeeko empisa ze tuyigiriza abaana akalulu tukanoonye bulungi akalulu tukanoonye mu kwagala tugende mu bifo byaffe nga tunaabinyumirwa ekyalo kyofaako ng'ekyo ojja kukiddako tolekaayo mpisa ezitakuganya enkya kuddayo nga tomaze okutuuka mu kifo eky'ebyobufuzi abaana babadde mu makomera basibiddwa abakulu mwe mubasomeseza ezo empisa ne bakuba poliisi ne batuuka n'okwanganga militare webuuza omuntu ow'omuga engeri gyagukwana n'agalulira ow'emmundu omukulu n'ojjayo ejjambiya mbweyagala kutema ow'emmundu ezo mpisa kikaaki bannabyabufuzi ffe tubisomeseza abaana kati nzirayo eri fe abazadde tweddeko newankubadde ebintu tubyagala ebitiibwa tubyagala n'ebifo tubyagala n'esente tuzaagala njagala okijjukire nti abaana abafa baana baffe abasibwa baana baffe ebyo ebifo mubinyumiddwa mutya nga mubituddemu n'esente muzirya nga abaakunoonyeza akalulu bali mu makomera kitalya luzira nawala njagala kwebaza pulezidenti ow'eggwanga Uganda His Excellency Yoweri Museveni olw'okusaasira abaana ababadde mu makomera abaana bangi basumuluddwa n'abantu bangi basumuluddwa tuddamu n'okukusaba ekitiibwa pulezidenti okusaasirako weekuli kuba gwe taata w'eggwanga lino ddamu osaasire bamaama bangi bali luzira ne bataata bangi bali luzira ne babrothers ne basisters ddamu osaasire oddemu okebere listi oddemu obeeka abalala b'osaasira families ziddemu zisanyuke nga ziyingira omwaka 2025 so nsaba 2025 president oddemu obeeka abantu b'osaasira okusaasira ko weekuli bw'osaasira oba osaasidde ate ozze osaasira tukwebaza so nsaba bwe tugenda mu kalulu 2025 basebo ne banyabo tuyingire mu kalulu n'empisa n'obuvunaanyizibwa n'obwetowaaze obululu bujja kusigala nga bubwo bw'oyogera obulungi n'osiga empisa ennungi abantu bajja kukwagala kama bampera omukisa mbagaliza omwaka ogw'emirembe omwaka ogw'ekitiibwa kya Katonda omwaka ogw'amakungula Merry Christmas and Happy New Year gukyabulaabulamu nkubiriza abavubuka batabani bange abandaba ne bato bange okukimanya nti abasajja n'abakyala abatutadde mu nsi muno bagwana okuwa ekitiibwa kati okuwa ebitiibwa saagala okitunuulire nga kyetukukakaatikako ebintu bibiri ebisinza okwonoona eggwanga omulembe gw'abavubuka gwagadde okufuna ebyamangu ne baddukira mu sports betting ne baddukira mu mirimu emirala egy'okufuna ebyembagirawo ne twerabira nti osooka n'otuuyana n'olyoka ofuna ekyokulya kati abavubuka mbasaba muddeyo mukole tuweereddwa omukisa eggwanga lirina ebintu bingi byeriteeseteese nga biyamba abavubuka skilling projects zino abaana bayigiriziddwa ebyemikono okutunga ebyalaani okukuba amatafaali okuzimba n'ebirala n'abamawulire bakuguse njagala nsaba abavubuka okukimanya nti bwe weekolera olya by'oyagala bwe weekolera otoola ku bibyo naye bw'oyagala okufuna by'otaakoleredde kitegeeza omulembe tulera omulembe omubi kati abavubuka tuddeyo ku nnono ey'abajjajjaffe edda abakadde bwe wamusanga nga abataatawo bwe wamusanga nga maama nga abamaamawo kasitaba nga yenkana maamawo ng'omuwa ekitiibwa nga maama eyo ye Uganda gye twetaaga okulaba enkya n'okwosa enkya nsaba abavubuka mu kitegeere eno nsi yammwe olwaleero okyali mikono gya taata naye enkya gwagenda okubeera taata kyewandibadde n'omwana enjogera gye mpulira gye bagamba nti kyenkola banange saagala bakinkole bwe kibuuze singa ogaana okusituka mu ntebe n'omukadde n'ayimirira gwe enkya bw'onooba oba okaddiye nawe ne bagaana okuwa entebe okutulo n'owulira otya so tuddeyo kitunuulire nti twetaaga okwekolerera tukole ebyaffe tulye bye twetaaga tuleme kwanguyirwa okufuna ebyamangu ekyo nokiddayo eri bataata ne bamaama tuleme kutunuulira abaana nga bali mu social media bali ku WhatsApp, Twitter ne TikTok n'ebirala ne tutayagala kumanya biki bye bakola ebyo enkya bimaliriza bikabiza abazadde amaziga mbadde na research gye nkola
bakugamba mu nsi y'ebuyindi ne mu America almost suicides zise zibaawo 90% zivudde ku social media. Abaana babadde depressed, abalala balabye ebintu ne biba kyankalanya obwongo. Lwaki abazadde tetutute buvunaanyizibwa bwaffe kumanya abaana biki bye balaba, bye basoma ne bye bafollowinga. Tugenda okumaliriza ng'enkya tuli maziga tukaaba. Tulezongera okubakubiriza Bannayuganda nga tuli mu nnaku zino ez'ebikujjuko ebya mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu nga tuyingira n'omwaka. Tubeere bulindaala. Eggwanga we tuli olwaleero ebyokwerinda byetaaga kwongezebwamu. Tutera okwogera nti tuyambe poliisi nga ne poliisi bwe tuyamba. Abazadde njagala mukitegere nti obubbi bwagenze ku mutendera mulala. Aba house girls mu makakati ennaku zino bakozi, naye ate n'obubbi buze mu maka. Njagala mbajukize nti bakifeesi bali mu kukola. Ababbi babbira mu taxes ezitusaabaza. Nabadde ka video kendaba ennaku zino nga abasajja ba taxi batugumbula abaana abawala. Mbadde ndaba aba boda abantu bangi bakaaba boda banyakula obusawo. Waliwo ze bayita eggaali ennaku zino zitambula mu bibinja. Basebo ne banyabo mbadde nsaba fefe nyini tuddeyo twekuume, tuyambe ku poliisi okusobola nayo okutuyamba. Nze nsubira nti nga twanakuba simu okukubira police post, waliwo ba neighbor bano betuwangaala nabo, waliwo abantu betutambula nabo. Nsaba tuddemu omutima ogw'obuntu nga Bannayuganda, obubbi tubukendeeze. Tukimanye nti abo bennyini betutugumbula bantu bannaffe betubba baba batuyanye baba babonyebonye okugula ezo essimu, okugula ezo TV, abantu amayumba bagamenye ekiro. Security fefe nyinyi tusooke tugiddemu, tugezeeko tukimanye nti buvunaanyizibwa bwaffe. Then nsabe poliisi ebeere vigilant. Poliisi ogikubira essimu okujja okukuyamba n'atandika okubuuza ebibuuzo. Tosobola kudira muntu ali mu buzibu akukubidde essimu kukuyamba olyoka omubuuze bali bameka baze bameka, naye tabimanyi. Awulira bikuba enzigi bazimenya, ebirawuli byatika. Ate twagala tumanye omuwendo gw'abantu betugenda okwanganga. Poliisi nammwe nsaba gavumenti mu beefing up poliisi, mujongeremu ku maanyi, mujongeremu ku bukugu oboolyawo n'ebikozesebwa eryoke ekuuma Bannayuganda mu season eno gye tulimu. Nkitegeera bulungi nti season nkambwe, season nzito, ebikujjuko bigenda kubeera bingi, amabbala gajja kukola, amakanisa gakole, n'abalala bakole, naye naffe tuyambibwe abantu babeere balamu. Nkubiriza abagenda okuvuga amamoroka nga mugenda mu byalo, kitegeere nti ogenda for 25th oba 31st, naye waliyo omwaka mulala omulambo gw'okubeerawo. Tobeera mulago kubanga wadduse emisinde oba amaka wagalese n'ojja n'osanga ebintu byonna babyezeemu obule wootandikira. Basebo ne banyabo mbakubiriza okwekuuma nga betukuuma abantu baffe, betukuuma abaana baffe. N'abaana abato babadde ennaku zino babanyakula mu bikomera, babanyakula ku makubo. So tuddeyo tuteekemu security fefe nyini twekuume tusobole okubeera abalamu, tunyumirwe omwaka nga gugwako n'ogugenda okujja nagwo gutunyumire mu Kristo Yesu. Mukama bampeera omukisa nga tujjaguza era nga tujjukira amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu ng'omwaka gugwako. Kino kituleetera ebintu bingi bye twetaaga okulowoozaamu, okwejjukanya, okubaganyamu, nga mu Luzungu kye twandise flashback, fast forward. Waliwo ebintu bye twetaaga okukwataganyiza wamu nga ekkanisa. Nzikiriza nti no ekkanisa eteekawo omutindo gw'eggwanga kwe lirina okutambulira. Nga Bayibuli bw'egamba nti nno eggwanga lirina Mukama waalyo okuba Katonda, linaabanga lya mukisa. Nkuba omulanga eri abaweereza bonna ab'oku bituuti ne mu ngeri ez'enjawulo okubuulira enjiri esobola okutwala abantu mu maaso, ng'ebatwala abantu mu maaso mu kwekulaakulanya mu bulamu obwa bulijjo. Nga Yesu bwe yajja yaliisa abayala, yawonya abagenge, yazuukiza abafu, yasonyiwa abantu ebibi byabwe, yalokola abantu. Twetaaga enjiri esobola okuzimba omuntu mu bulamu obwa bulijjo nga tannaba kufa kutuuka mu ggulu, asobole okulaba ng'alina obulamu obwesimisa era obweesa Mukama Katonda ekitiibwa. N'olwekyo mu kkanisa twagala okubangula abantu. Mu kkanisa twogera kunoneza okwolesebwa n'okukola nga tuyingira 2025. Nkubiriza abantu bonna balengere wala emyaka 5 mu maaso. 2025
lengerako wala mu myaka 5 onaaba otuuseewa onaaba okoze eki kubanga waliwo enjogera egamba ti when you fail to plan you are planning to fail. Alina enjogera endala statement negamba ti no when you fail to make a decision you have made a decision, you have already decided not to make a decision. Ng'ekkanisa tubangula abantu mu kusalawo obutuufu mu kulengera ewala n'okupulayiningira obulamu obw'omu maaso. Bwe tunaakola bwe tutyo nga tumalako omwaka tujja kuba n'ebintu ebikwatibwako ebyokusabira era n'ebyokuluubirira okuba n'ebiruubirirwa ebituufu ebyokutuukako mu maaso. Ekirala nkubiriza ekkanisa omukubangula abaweereza n'abantu okubeera n'abantu ababanguddwa era abatendekeddwa. Omwaka guno tulabye abasumba bangi abazzeeyo mu kutendekebwa n'okubangulibwa. Eyo ensonga nkulu nnyo nga ekkanisa. Ate era ne gavumenti twagala okugyebaza puroguramu zezze nayo mu kuyamba abantu mu kwekulaakulanya nga skilling program eyambye nnyo abavubuka okulaba nga bafuna ebintu ebyamangu ebyokuyiga ebyemikono ebikwatibwako ebisobola okubayamba okubabeezaawo. Njagala okuba omulanga eri abakulembeze bonna ab'ebyalo ab'eggombolola ab'emiruka abakulembeze ab'ekkanisa okulaba nga bayamba abantu okulaba nga bettanira mu puroguramu zino eza gavumenti ezisobola okulaakulanya obulamu obw'omuntu owa bulijjo. Puroguramu naze twagala okwebaza nga Grow Project eriwo okuyamba n'okutumbula ebyenfuna mu maka household income okuyita mu bakyala era wamu n'abavubuka. Nolwekyo nyongera okuba omulanga eri ebitongole bya gavumenti ebikwatibwako for sensitization program okulaba nga puroguramu zino zikwatayo okutuukira ddala ku muntu owa wansi. Waliwo ka philosophy katono kenjagala okujjayo mu kupulaningira obulamu bwo obw'omu maaso. Nsaba abavubuka mu kitegeere eno nsi yammwe ebyokulonda kampeni bwe bijja okwerinda n'obukuumi nsonga nkulu nnyo ddala. Nkyabona oba okaddiye nawe ne bagaana okuwa entebe okutulo n'owulira otya